dust here. That is street dust. Ono nadamu nakabira na ayiwa wansi nagamba, but this is gold. Ko here it is dust. Wanogo kunganze kubo. Tobongera je. Namulagana ko. Tunula. Agenda okulaba zaabu. Ebikubo ebitandikirwako ebitali bikole. Ebikubo ebita ngaye na otobiraba abakero lusokwera nono luvuzabezabo luva nga mugulu balutambulideko balwera ne lukunganira mu lusoda kati ne baluyiwaawo ku mulyango no yali ayingirira namugamba yiwaawo omusajja n'agamfute namugamba nti olinde okulamulo bw'oba wakozesa enfuufu eyo obulungi ate osobola okubanga ejja kuyingiza okugitambulirako just ejja kuyamba ogitambulirako naye ekyo kikulaga nti byali bya wansi ebyo bikuyigiriza ki mikwano gyange njagala kugamba ti ebimu bye tulaba n'amaaso aga bulijjo si byebyo kyetwavudde tugamba nti okwenenya kutandikira ku site of sin kulaba kibi n'okiricognizinga ne tubaga nti Katonda asooka kubikkula maaso kati bano balina kye baali tebalaba ab'ekkanisa eno ng'era bakyakala tugaggawadde nnyo tulina bino tulina media tulina kiri tulina amativi tulina bannange tulina moloka tulina bannange ebyamagero era nga bo kye bayita okubuweereza okukula kwe kuba n'ebyo naye ono n'abagamba tokimanyi oli mwavu oli muzibe asasi oli mwavu si baavu bano kubanze mukuye siri mugagga naye sikakasa nti wali yansasira naye nkuyitako neddemu yange ngamba divine wange nga twekumbira tutambula nogaa nti sorry bambi nga balabye teri atusasira era ffe naye baali bagaba emmere ya gavumenti chairman yagaa tebatuwa yagamba abo bagagga bavundu ffe teri atusasira era natuuza madamu n'abaana bange ne bagaba bannaye ffe abatusasira batono ffe gavumenti yaffe ffe bigwate biraze byaffe minisita y'obugwate biraze ffe minisitule y'obutyabaga n'obubenje ffe minisita y'ebyenkulaakulana ffe minisitule manya ne tumanya nti kakati tulina kukola tutya nti tweyiye tuve nga tukola bye tukola tunyweze Katonda ng'omugwa bwe tuti ti ensi tegenda kutusaasira bwe batusasira twewuunya tusanyuka tumanyi n'okukaabamu ne twewuunya nti omuntu ampadde enkoko ne kiba kikulu nnyo gye tuli lwaki tuba tetukisuubira kakati onagaye oli mwavu si bwavu kubanga nange siri mugagga naye ne bateekako akagambo ate asaasirwa bano be bagamba sore bambi yasuze enjala muyamba abanaku Katonda bino abigamba nagagga enjawulo eririddawa ayina kyatalaba talaba ekirala n'amugamba oli ki oli muzibe w'amaaso akola atya oli bwereere oli muzibe w'amaaso oli mugagga asaasirwa oli muzibe w'amaaso ezimu ziteekako awunaawuna endala oli bwereere you are naked lwaki agamba nti you are naked ng'ate akigamba ayambadde waliwo kyatayambadde Baluumi 13 beeyambula kye bambala lwa 13 eri 13:14 mwambale Kristo Balooma 13:14 ekyambalo kye baali bambadde mu lubereberye kye kitukubirizibwa okwambazibwa leero Balooma 13:14 agamba naye mwambale Mukama waffe Yesu Kristo so temutegekeranga mubiri olw'okwegomba ye ate obugagga obutuweereddwa tubukozesa okutegekera obulamu okunyweza obugagga ddala buli bwe bagambye obugagga ddala naye waliwo akantu kesimaze eyo nga tugenze ku ekyo ekyokwambala Kristo mwambale Kristo ne Bagalatiya
olunyiriro lwa 27 lugamba buli yabatizibwa yayambala mukama waffe Yesu Kristo era bwe tumwambala tewaba mukazi wadde omusajja era bano bonna babuuza abakazi babuulire muli ba mubiri temonna bakutegeera bintu bino ebyekyama n'ekyama kye bayita Kristo omukazi bw'abatizibwa n'abayambala Kristo musajja oyo aba alabikira mu kifaananyi kya Kristo era buli wayimirira okubuulira ensi erina kwaniriza Kristo si kwaniriza mukyala gundi si kwaniriza muwala gundi era n'omusajja obusajja bwe busigala si ye qualification ye naye obwa Kristo bwe busigala nga ye qualification emuyimiriza mu kibiina teri musajja ateeka nnyo kitiibwa mu musajja owa bulijjo n'olwekyo bassebo ne bannyabo twagala ate tuddeyokko wali ono abadde muzibe ataali bwereere naye nga takimanyi Katonda yakimubikkulira nze ekyo nno kintiisa nti amaaso watya abakristaayo bange ge bandabisa bakwano bange bano bonna battica mmwe mwenna mikwano gyange abafolowinga mukuye ge mondabisa era nange nga geneerabisa nga Katonda alaba kirala wati ekyo kyalaba ekirala n'akyogera ku lunaku luli olusembayo nga siinaayo mukisa gwa kuddayo kutereeza omugagga nga bwe yalaajana nti kale nkwegayiridde nzireyo ŋŋambe baganda bange n'amugamba totya si bangi oyinza okuluza ngenda okuyira wano abantu abangi si bangi tebatuzaala bangi kasita batono mbayiseewo ng'omugagga ali ku bino ebyaddiirwa ez'oku nsi timpisizaawo just abantu babiri bye baagobanga emirimu kati aleeta sitoola amugamba okimwogeza ennamba kalowooza Katonda eggulufunda agamba bayinza okuyitirira naga nyina yaaba bataano mbaleete bo bayitewo olulyo lw'omukazi ono lwonna luleme kusikirira taata aleme kumazisaawo manye nti nze kale nakyakalako paati e bo paati B ebeere yaabwe. Ibrahim naga tekisoboka tekiyinza na kuyinzika genda bagulira abaliyo ku nsi kati akakantu akakano litaani watyanga waliwo ekibaddewo n'ofubutuka mu bulamu buno nga teweeterezeza nga bw'ogamba nja kwenenya nga bw'oyenda bw'ogamba nja kwenenya bw'okola effujjo era nja kwetereza nga bw'ogamba era tuli mu kisa era ne bwe tukola kyonna kye tukoze ekisa kitubeera nze era Mukama aba akimanyi teri bwenzi bwennyenda ng'eggulu tebwali ku lisiti omuwala yaŋŋamba nti tewali kyenkola nenteekinga God by surprise. Everything that I do God planned it, He saw it. He saved me earlier, such that I can take away simanyi yakiyita okugjayo ebibi bye byonna Katonda y'omu yamulaba ne mugeyeena nga tamanyi. N'ansomera Yeremiya, Mukama yammanya nga nkyali mu lubuto lwa mmange n'amanya nti nja kwenda emirundi 40 n'amanya nti era nja kufuna n'embuto mu ssomero ate oluvannyuma ennyo ebyo nga biwedde nga ntuuse ku budde obutakyasobola kufuna mbuto kolowooza ki ekiba kiddako kulokoka era Mukama kati ng'essanyu lye lingi nnyo ng'ate ali waggulu nnyo sirina nawe mutandikira mulimu abantu nga ne bw'oba oyogera nnyo nga tolina womutandikira ng'ogamba bwayi Mukama akuwa ekisa ne bweyongerayo bw'oba obuulira njiri. So mikwano gyange njagala kubagamba nti bw'otuuka mu kaseera ako akanno litaani ke batakomawo ke twakazaako wano stage play omuzannyo gwe bateeka ku stage omulundi ogumu obulamu nga tebagukolako lihasozi akantu ako akataliko round about ako ne bagamba ebigambo n'otunuulira abantu bo n'endigazo ku mulundi guno ng'ensonyi tokyalina wozibikka ebintu byonna bikwekeddwa abaana b'abantu naye tebikwekeddwa Katonda. Dawudi yayogera nti ne bwenteebereza okugenda mu magombe gy'oli olabayo ne bwe neekweka mu nsonda ki nobody can hide from God. Nobody can hide before God. Tosobola kwekweka. Toyina distance gy'oyinza kudduka n'obagamba oyo yamalayo oyo yabulirayo oyo bino byonna tubyogera lwa buzibe ngamba bye tugamba nti nze Mukama ye tategeera Mukama ye tandaba. Bangi tulowooza tumugattako nnyo tuleeta nakyo sensi yaffe ne tugamba ye kino tasobola kirizoninga n'amanya nti wano tuli mu katanga ye atalaba nti nkulidde mu ghetto ebikemo bingi
nakulira mu fujjo munaye ne Dawudi yakyogera ng'alowooza kyekikola excuse n'agamba mu bubi maama bwe yanzaalira maama awo wanzaalira waali obubi wano kati nenzaalibwa mu budde obwo nga ndaba abantu bendera ne ku nguudo nze nga ndaba Dawudi agenda okuzaalibwa nga buli mukazi aba waamu kasitooba nga toli ku mukazi wo omulala wa ddembe omukozesa nga waliwo kaliki eringa ey'e Rwanda si Rwanda bakyaba kukikozesa nga bw'osanga muganda wo ng'ali ne mukazi wo asimba busimbi ffumu wali mu lujja mukazi aba wa famire kati gwe bwojja n'olaba weffumu nga nzizeeyo muganda wange akyakyekola gwe noddayo mukazi aba wa famire kati enkola eyo Dawudi azaalibwa yeeriwo nga tewaliwo respect yakuwa baka abasajja kitiibwa nga tewaliwo respect yonna nga bakabaka abaliwo batumya butumya kubanga gwe mulembe gwe bazaalibwamu emirembe gyonna egy'abassekabaka ng'abakazi bonna baba bakabaka towasa mukazi mulungi statement gye nasooka okugaana mu bulamu awo tebamutumya anti bakutta obula abanzaala mugumu ate oganirawo kati waganira mu lubuto osobola okugaana kakati basobole banyabo Dawudi alowooza excuse mu bubi kye mu budde obwo obubi ng'embeera eri bwetyo environment maama mwanzaalira naye ng'ekyo si kyekitaasa ng'ekyo tekimutaasa kaakati bano obikka amakoola amanene to the extent nobody can see your iniquity. Ensi yali etuyiseko abatukuvu nga tumanyi n'ebibi byaffe nnyo twali twaniriziddwako mu bitiibwa nga tumanyi n'ebibi byaffe ffe tujjudde okwaka ffe tujjudde obwezi ffe tujjudde masturbation ffe tujjudde naye ne bakwaniriza oyo omusajja wa Katonda ava mu kyaki bweti oyo mugenda kuwulira ne tuwekakaba ne tubuulira enjiri buli omu n'agamba nti dde musajja wa Katonda yennyini naye nga mu reality mbabuulira engero yayogera ekigambo mujja kinoonyeza buli musomi wa Bayibuli kigamba nti omutima gumanya obuyinike bwagwo teri ayinza kwetabula mu ssanyu lyagwo wadde buyinike bwagwo teri lwenzijukirako luli lumu lwokka mu ngero 14:13 lugamba ngero 14:13 lwo lugamba nti ne bwe guseka ate gunakuwala omutima ne bwe gubuzaabuza ne gujja enseko oyinza okukolera akantu ne guseka naye ennaku yaagwo ekyasobola okudda ekigambo kino kibagamba nti ffenna abantu tebasobola kukebera Bayibuli kyeva egamba mwekebere mwekka kubanga oyinza okubuzaabuza abakwetoolodde naye tosobola kubuzaabuza bulamu bwo tosobola kwebuzaabuza abalala bonna ne mukyala we oyinza omubuzaabuza ng'oyenda naye n'abulwabulwa n'akulayirira n'ateekawo n'omukono n'obwana bw'ejjuuzi bakwata neiba bwe baali bakwata abakuba Jeno Katumba abasasi gwe bakwata yali neiba waffe ng'asiika capati awo ennyini ewaffe neiba wange abaana be bazanya n'abange famire ye musajja ali innocenti gwotalaba bamuwakanira nga gambye oyinza n'okuteekawo omukono ne bagutema naye ebintu ebyataama genda okulira byamasasi badde adduka bigi simu yagirese waka mukazi bazze bamukutte nga n'omukazi sebo mugumu ebyo bitegeeza ki nti osobola obutalaga abantu abamanyi okukola camouflage bangi nnyo nga n'ensi ebawakanira naye njiza ebintu bingi nnyo ntambudde nnyo makyaki mbadde nnyo makyaki nkulidde makyaki nalokoka mu 19 okulokoka nalokoka okusooka okulokoka nasooka nendokoka ebisooka nga ndi mu P5 olw'ennaku ennyingi ne baŋŋamba nti nayingidde ate byaba 7 fidde akati
naye mu 1990 nendokokayo okaawo mu 93 nentegeera obulokolemu awo nembeera nyo mu fellowship z'oli Kampala ng'ennaku naye enkuba bubi. Kaakati mu 1996 nendokokera ate nengenda ku level endala ey'okutegeerera ddala kubanga wali ate nali mu lukaluti olungi. Nali nkulidde mu kyaki nenjitegeera nga teyali ntuufu. Bane ndi ku Mirembe kyaki ey'Ekazo kubanga waliwo abali awo bayimiriza bati amatu nze ndi ku y'Ekazo Mirembe kyaki. Then bwe mala okutereera nyingira Victoria Churches, nva Victoria Churches ngenda ku Christian Life, nva Christian Life netolola nenvayo nga ngudde olwo nze ebinesitaza buli kantu konna nesitala ngamba mba nsuubira kirala mu kwetolola bwe nti nziguka ku church kati olwaleero mwendi. Okay, naye ebbanga lyemmaze mu church abasajja ba Katonda basoma essomo erikyasinga obukulu lye bayita Kamafrage. Omwonoonyi eyasooka kye yasookerwako okukola kubikka ku bibiibi, kubikka ku bwereere bwe kasito succeedinga naddala mu mawanga gaffe ag'abaddugavu agatasobola kwanalayizinga nsonga n'emu nga go ne bwokola photoshopping n'otemako omutwe gw'omuntu n'otuuzaako ogw'engabi yazadde engabi ofuna ba followers 4,000 era baweereza n'obuyambi oba omukazi eyazadde engabi nga wansi ebigere byagundi era babeera awo ffe tetunnayiga kantu n'akamu tetunnayiga era tebamanyidde na realities ne bw'oyogereyo ka reality bonna balaba lwaki tebamanyira bamanyira sin and cover with fig leaves. A covered sin with fig leaves. Naye mugenda kubeera surprised. Wano tetuliwo banga pamfu nnyo ngamba ffenna banga siddene. Time will tell. You will be surprised. Tujja kwewonya. Yabikawo ekikoola neyebika amakoola naye Katonda yasigala adimandinga, yasigala alaba obwereere balina kibeeyambudde waliwo ekyabavaako ne babaako kye bambadde. Ye system y'okwonoona, ye system y'obubi. Pastor omu yayogera ku Pastor Yiga, ensi yavuma Pastor Senyonga. Nembatunuulira nze bbanga lyonna ng'oli akyali muvubuka muto nali naye. Kale si ppanvu nnyo omusumba wange mukwano gwange Serugo gwe namusanga naye naneegattako nemusomesa nemuyigiriza Oluwarabu namusomesanga ate nemugulira n'ekyokulya. Era ne bwe yali afa yankubira simu nga n'okwogera yasooka twetoleranga salaamu kubanga nze nalina omuyigiriza Arabic owa reading. Aga salaamu aleikum munnange embizaayo ngenda kufaako duka oje. Nalinnya piki kirabo baye yantwala nentuuka ku Nsambya hospital. Navaako nengenda nentuuka we bamutadde nga nnyogoze azimbye bw'ati. Mukyala we yaliwo, omukyala muwala wa Jeno.
byonna yabiwitnessinga era yekka yayogera statement ng'amaliriza n'agamba alina mukwano gwe yayise temutya yandibaga alokose alina mukwano gwe eyamusabye gwe basabyeko naye namulidinga mubulokozi namukwata omukono nga tegukyasobola kuwanika bwe guti ng'ogusitula ng'olaba ng'era olwedde yafudde bwenti kati mmanyi abantu bayiga basobola okuyomba lwaki amagezi tebagafuna ku lunaku lumu naye ng'omuntu omugezi oba oyiga bwizi n'ogamba bakaseera ako naye batuteeka ku lebe ey'okuwaawala waawaawaawa obulwamu ekyokuyiga mu kaseera ako nze navaayo nga nzikiriza nti agenze naye ebyaddako byonna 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 ngaayo bantu bonna bonna abasumba ba Uganda ne beekuŋŋaanya wali olumbe mwalulaba ne batandika okulimba in a broad daylight Bugembe oyo nze mwagala Bugembe ow'ennansana ekinjagaza Bugembe teyeefuula kyatali ye era yeyajja n'ayogera ne kyaki n'agiyita theatre ego bayita Bugembe Wilson omwana oyo nemusanyukira nezireeta banene kanisa efiiriddwa nnyo empagi Luwagga nabatunuulira mmwe basajja mmwe mwenna nembaleka lwaki muyina endiga zammwe nze zendowooza ezimu nti embuzi nga zijja kuntabukira kuba embuzi endiga eyinza obutakulumba naye embuzi embuzi ekutudde muganda agamba ekusamba netakolaki etakulinnya nga leero byombi biruma bassebo ne bannyabo nzizeeyo ku nsonga kati nno mulimu n'abali ku mukutu gwaffe nga bagaa kati awandibadde obuulirawo bwoti gwe naawe you deserve oba what simanyi nakyo deserving kati awo koyo obadde omubuuka oyo n'otagala ate kuyiga you were supposed to die last year mwekamba buulire nze nkola ekintu kimu bwe mmala okusoma ebitabo nensaba Omwoyo Mutukuvu ebiddako yategeka ebintu nga bwe bifuluma awulira nga oda Omwoyo Mutukuvu gyamukoledde ng'agirya ng'ogirya atagiridde ng'olinda oda endala eddako teri kintu kyonna kigenda kunzijjako buvumu kusalibwako kukola kutya mikwano kunvaako ensi yonna yonna ne bagamba you have 0 followers they will pick after my death bali bifollowinga naye njagala kubategeeza kambabuulire kino bano lwe beebikka baabikka ekibi ne kisabikibwa kubikulwa kyavudde agamba nti Yesu atunuulira ate bisabika atunuulira kino ekirala era n'agamba gw'olitegeera gw'olimanya nze tulina kye tuzza okusomesaako naye wonna nsobola okumaliramu eyo erya nga tetutuuse na ku ingredient number 2 lwaki Omwoyo Mutukuvu waddembe okutambula nga bw'ayagala
nze nzikiriza nti answers ng'ate bazikuweeraawo nkuweerera amagezi okugula zaabu eyalongoosebwa mu muliro. zaabu eyalongoosebwa mu muliro refined zaabu eyalongoosebwa mu muliro ali kweno okwegulira mukama waffe yesu kristo yekka ye yayita mu muliro yalongoosebwa okuyita mu muliro era ng'era bwe yasuubiza n'abayisirayiri nabo abalifikkawo mu biseera eby'oluvannyuma agenda bakola nga bw'alongoosa zaabu balina kye bajja okuyitamu otyo olyoka ogaggawale buli si bugagga otyo n'engoye enjeru olyoka oyambale era weegulire n'engoye enjeru olyoka oyambale waliwo ezitali njeru fig leaves zali za green si njeru ezo engoye enjeru zabagamba zayogera mu kubikkulirwa 19 olw'omusanvu awo ng'okuttewo olugalo kubikkulirwa 19 olw'omusanvu bibula 19 olw'omusanvu agatusanyuke tujaguze muwe ekitiibwa ye kubanga obugole bw'omwana gw'endiga ne bwayesoma kuva ku kubanga obugole bw'omwana gw'endiga butuuse ne mukazi we yeeteeseteese n'aweebwa okwambala bafuta entukuvu ennungi kubanga bafuta eno bye bikolwa eby'obutuukirivu eby'abatukuvu. olugoye luboogerako bali ku bikolwa eby'obutukuvu eby'abatukuvu ne bagamba omugagga oli yeegulire timotheo byamugambye yeegulire zaabu enongoose zaabu eno ennongoose yeena amugambye weegulire no olugoye luno olwa bafuta mbi ku lugoye olugoye luno kyekyambalo ekyebikolwa ebirungi osooka owulire ng'oyambadde ne bw'onyuma ne bw'oyambala otya naye nga munda toyambadde ne bw'oyambala ekisuuti kya bukadde 2 naye ng'oli bwereere katonda asigala akutunuulirira bwereere bwo ekyo yakigamba Isaaya n'akigamba Isirayiri ali bwereere ko Isaaya ate atya tobitegeera kati gwe oli mwa mubiri kankulage mubiri jamu engoye ate nze jamu ekanzu akikubye wali namugamba Isirayiri ogiraba nti gwosigadde mu mpale yo teriimu ne seruwale gijemu iyi mukama kugambye jamu ate baali bamumanyi akubirawo ng'agiteeka wali ng'atandika kwebika n'agamba baga Isirayiri yeekuttewo awo masaayaaya ajjawo engalo n'azijjawo nga Isirayiri bwetyo bweri gwe nno olina mu nnyumba Isirayiri teri mu nnyumba yita ku luguudo tambula fuluma temagamaga Isirayiri teswala musajja wattu kagenda olwevuga esika waliwo ababodaboda ebyebiseera wandiwulire bazivuga wuyo nabbi wa Katonda nabbi yabanga wa mulembe gwonna ogwo ku mulembe gwa nabbi Isaaya teebereza nga kitaawe alese school fees ku ssomero ajja teebereza visa yafuna agenda kulinnya nnyonyi mugenda mukyaza ewammwe ayina ekyaki mwagenda okukyala oba oli awo abuuka mu mumulinze teebereza ebyokusaaga bikyalyawo gwova ku mbeera nga bwova mu ttooyi bw'oyitawo bw'oyigira eddiiro bw'ofubutuka mu kinaabiro dadi waliyo abagenyi kanzije n'onaaba ne weesiimuula tawulo n'osuula eyo n'ojja sanyusa okubalaba bannange sanyuse gwe muteeberezemu ng'atemesa ennyama ntemera awo agigula awo ng'amulaga the nakedness of Israel. Israel is naked. Katonda ate ayogera ku bana abambadde engoye kitegeeza byalaba birala. Mbabulire, you can fool everybody, you can fool even your wife.
You can fool everybody around you, even the employers and your employees, if you are an employer. Naye tosobola kwefuulinga. Omutima gusigala gukimanye ekituufu. Gusigala gukimanyi. Ne bw'oyingira mu gurupu y'abantu ne bayita ba virgins, naawe ne weesomba n'ojja nga naye oyina abalongo. Era Bayibuli omutima gusigala gugana bannange Mukama ansaasira nze sigwanira era oba tolyala. Lwaki Katonda abakuba eriiso buli wakuba ate n'owulira nga weefungudde n'ogamba oba ngende buli wakuba eriiso oba owulira omusango buli wowulira nga conviction omanyi wali wakutunuulira era ne waba wakwatako olowooza baba bakulabye n'ojja buzi n'ogira fi tension esigalawo. So mikwano gyange yongera omalizeeyo akantu kali akakubikkulirwa tubengeyo tuvaayo tugende ku ingredient number 2 bwe tunaagikomya ingredient eno number 2 bwe tunaagikomya kasita omukutu byammwe ebintu byonna bwe mbyegulidde kamera mwe muziguze mwe muguze buli kuuma wano mbatuuseeko enjiri gye muli bwe mugikooyera enjiri eyange nzeera obuntu bwammwe mbubalekera bulekezi nenjitwalira awalala. Okay, soma sebo agamba nti n'eddagala ery'okusiiga ku maaso go olyoka olabe. Gula n'eddagala ery'okusiiga ku maaso go olyoka olabe kubanga tolaba, you are blind. Pawulo yali amanyi alaba, Katonda n'asooka abiggalira ddala n'amulaga nti obadde tolaba ng'oli bw'otyo mu nsi y'omwoyo kati genda bakusabire otunule entunula gy'onootunula ate mu nsi y'omwoyo ojja kuba otunudde. Soma 19 nze bonna benjagala mbanenya era mbabuulirira kale nyiikira weenenye. Laba nyimiridde ku luggi neeyanjula omuntu yenna bw'awulira eddoboozi lyange n'aggulawo oluggi n'ayingira gy'ali era n'aliira wamu naye nange. Ne bw'olekeraawo wulira ebigambo ebirungi ebiri awo n'amaliriza n'agamba neyeye weenenye nze gwe njagala munenya. Kati Katonda bw'aba anenya akozesa ki? Akozesa bantu. You can receive osobola okufuna rebuke ng'evudde musumba. Bwe n'ogamba bulira omuntu gwe mugamba nti musumba n'alibukinga bw'atyo bw'ayagala amunenya. Ate bw'aba anenya asobola kukozesa muntu. Asobola kukozesa muntu. Nze gwe njagala munenya. N'agamba omuntu yenna ndi ku luggi nkonkona. Kati mukonkona repentance yerugula kubanga asoosera agamba gwenenye. Bino mbirese si kukonvikitinga naye mba njagala bwenenye. Akulaze status yo. Bino mbitaddewo gwe bwenenye oba mwe abalala mwenenye. Bw'omala okwenenya agamba ngenda kukonkona. After repentance ojja kuwulira yakonkona ayagala kuyingira. Leero bino abikugamba from outside. Agamba bw'ona omugulirawo ng'ate olugudde bulungi weenenyeza oluggi olugudde agenda kuyingira. Bw'anaayingira tagenda kukoma kuyingira buyingizi. Anaaliira wamu naawe naye ajja kulira kani okuseyalinga meal with the father. Va kubiri ateekateeka emmeeza maaso g'abalabe baffe ne tulyanga balaba. Emmeeza ng'erigo between the enemies and you the holy man. Naye waliwo kino nga museyalinga meal. Ekyo kiva kibala kyakwenenya n'akomawo in fellowship with man. N'akomawo gye tuli na fellowshipinga naffe n'owulira nga you are not alone. N'aliira wamu naawe nga ne bwe mazzi gajjanga mangi ogamba I'm not alone. Ne bw'oba oyita mu mazzi amangi ndi wamu naawe. Ne bwe bakuwalula ne bwe bakutunda nga Yusufu Bayibuli erumiriza. Ebigambo bino abooluganda mbibabuulidde. Simanyi na nnyo lwaki leero mpitiddeeyo kubanga si gye twategese okwogera okusinga naye mbadde ngaali kugulawo oba kutandika ebyo byesobodde okukugamba naye nga baganda bange okubikka ku kibi tekiina kyekikwongerayo. Bayibuli egamba abikka ku kusobya kwe
taliraba mukisa. Ojja dduka ebiro olwo lulibayo mu ngero ekikolimo wekiri kikolimo kigenda kukwata kubanga obisse okusobya naye bw'okibikula Kristo n'amala n'ayingira ne mutegeeragana n'obeera naye kati ekikolimo ani ayinza okukikolima nga mwali nannyini kintu. Ngera 28:13 ngera 28:13 lusome taata. Abika ku kusobya kwe taliraba mukisa ne buli akwatula n'akuleka alifuna okusaasirwa. Abika ku kusobya kwe talifuna mukisa naye buli akwatula ate n'akola atya? N'akuleka. Kakati repentance kyetuba tubaga nti eri deeper than kanisa bwe badde gitwala. Tutandika okulaba akwatula ate ne bagattako n'akuleka. Mujja kulaba ebintu bwebityo nga Katonda nga biri supersaturated mu Bible nga byonna byebijjayo ekigambo repentance kubanga ffe bulijjo tugamba yatula ekibi kyo gwe yatula. Kasitoba nga wayatula bw'oba wayatula Yesu buli mulokole yenna yayatula nti aba yalokoka. Ndi wayatula naye bagaye bw'oyatula ate n'oleka. Bw'oyatula ate n'oleka kyekisinga obukulu. Ye ngera 28 olunyiriri olw'13. So baganda bange Katonda kyeyava abajjako ebikoola n'abasiba akaliba akake nga ko kakiikiridde ekisa ekyakiikirirwa ku olwo nga tekitubiseeko kubikka ku kibi naye mu kyo nga tusobola okufunayo akaseera Mwoyo Mutukuvu nga amaze otutumulisa ku kibi ne twenenya ekisa kyo nga kitupreservinze tuleme kubibwa kuba Katonda tatunula ku kibi. Era Bayibuli egamba muye temuli wadde akasiikirize k'ekibi wadde akasiikirize k'akazikiza. Lunyiriri olondooza luli mu Yokaana ekisooka essuula esooka layini ey'okutaano. Muye temuli wadde ettondo ery'enzikiza. Kacyo ate yali ayagala okusigala nga abatusembeza nga bw'atuteekateeka mpaka ku lunaku olw'okujja kw'essuubi lyeyatutegekera erya Mukama waffe Yesu. Kati okusigala nga atulaba kwe kutusiba akaliba. Akakaliba kali kakiikiridde wajja kubeerawo minimal grace. We are going to be covered a bit nga bw'atutwala mpaka kukwenenya mpaka bavuga nti amateeka yali school master yali mutwazi. Olulabyo olunyiri Yokaana ekisooka 5 agamba nekino kye kigambo kye twawulira ekyava mu ye era kye tubuulira mmwe nga Katonda gwe musana so mu ye ekizikiza temuli n'akatono. Katonda gwe musana mu ye temuli wadde akazikiza. Kati buli ajja mu Katonda kubanga ye yatugamba buli anzikiriza ngenda kubeera mu ye naye mu nze. Abide will abide in me and I will abide in him. Kakati gwe if you are to abide in God ng'olinamu enzikiza mu ye temuba kyava agambe kanisa eyasadisi eyaswatira ngenda kukuwanda. I'm going to spit you out of my mouth. Lwaki tonyogoka oyagala mpulira oluzikiza lwekuŋŋaanya. Ngenda kukuwanda, ngenda kukusesema. So baganda bange ekigambo ekyo kikulu nnyo ti Katonda bino byabagamba bye twogera ne tudisikasinga naye naagenda mu ggulu naye naagenda oli musana. Musana gwe gujja okusikookinga. You will just disqualify yourself. Muye temuli kazikiza temuli. Ayagala okubeera muye guli musana akima musana mwe muli baana ba musana kino ffe tusabe tukyekolere Katonda akitukolere nga tuli wano atufuula atugobe mu buli kazikiza ate akazikiza bwe kaba munda mu ggwe teri mulala ayinza kalaba. Okay, kakati bassebo ne bannyabo ensonga ezo nkulu nnyo bwe tuba bakomawo tukomewo
atuggyeko obuliba buno bwonna bwe twebiseeko abantu abatwetoolodde abangi ennyo olufulube lw'abantu. Musa yagamba abantu mwe mwanyonoonesa, Mukama yanyiigira ku lwammwe, Mukama yanyiigira ku lwammwe mmwe, nga nabo tebakyalina kyamukolera, nga nabo babulira bubulizi musango ku mutima nga bagaba we are sorry. Naye nga ogoza you are sorry oli agenze bagenda motta, tagenda mu nsi nsuubiza era teyalinyayo. Teyalinyayo. Bayibuli neetulumiriza netugamba ebyo byababaako mwe abatuukiddwako biseera eby'ennaku ez'oluvannyuma okuyigirako. Bannange tuli mu nnaku ezisembayo, tuli mu nnaku ez'oluvannyuma, essaawa yonna rapu kyejja, munaaba mulinze ensolo. Yesu yajja okujja, ensolo nga togirabye nako, nga togenzeeko wadde mu zoo. Yesu ajja gamba ebiwedde, kubanga alijjanga mubbi nga tebamanyiridde. Kati ate omubbi bw'abajja ataalaga n'akugamba ajja kusooka kukola ndagaano ne neiba. Bw'oliraba endagaano nga ngikoze ne neiba ng'omanya ngenda kujja nkubbe. Church wake up. Omusajja ajjanga mubbi nga tewali amanyi, bali babawasa nga waliwo n'emirembe. Muve ku ebyo bye mweteekamu ekiyiggajo. Bagenda tuyiggajo bennange nga tuddukira mu bigoma. Agambye bali babawasa nga bawayira, nga balya, nga banywa, nga n'ogamba bagamba ti mirembe. Awo akabire kabagwako. Awo akabire kabagwako. Kale ebyo bya end time sagadde bigendamu nnyo, naye nga njagala kubakubiriza n'obulumi. Bannange tebakulimba tinyina kyennoonya, tebabalimba mbunoonya bantu population. Banne mukuyalabya abantu, nze ndabya abantu bw'oyinza okuba nze kale mukuba ebisaawe, naye nakolako ekisaawe mu Philippines. Bankuŋŋaanyiza abasibe mu ggwanga lyonna, ekyo kiri ku record, ne bantwala n'enjogera. Nayogera omuntu w'omunda gwentegeera, abasibe ne bakaaba amaziga, n'ennyonnyola obusibe obw'okungulu n'obw'omunda. Ne mbagamba oyinza okusumululwa leero n'otaba mu double prison. Ne ndaba abasibe nga bataaninga nga bajja bakaaba amaziga beenenya ebibi. Twaddayo nga n'abantu tebagenda bakaaba. Tetunoonya populations. Emanyi ebintu ebireeta abantu si kubuulira. Ebireeta ba followers ebimanyi ate nga nabyo mbisobola. Politics. Era babloga toyinza bavuganya ku bagoberezi. Toyinza. Ebireeta abantu bimanyi. Naye si bye tuliko. Tetuli mu kuvuganya. Tetuli mu kupanga mbu tukole amakyaki. Nzikoze, nzitandikidde bannange. Era manyiro ziyitamu nenzizaamu amaanyi. Yonna. Mante basumbuloza bameka abadde bandeka mu bisibo byabwe. Nga kanisa zanjawulo oli nankubira onooba bize ku kyaki yewamwe nedda mbadde njagala kuleka wano ku kyaki yange ngenda n'ogendayo n'omubeererawo ennabasuba waliwo eyandekeranga kyaki ye buli we yafulumanga ebweru. Ebunnamwaya waliwo eyandekeranga kyaki ye bwe yafulumanga ebweru. Ennaluvule waliwo eyandekeranga kyaki ye bwe yafulumanga ebweru. Ekasubi waliwo eyandekeranga kyaki ye bwe yafulumanga ebweru. Eyo experience yandibadde temmala gw'olowooza omusajja omutandisi w'ebintu asobole okutandika essomero neritandika neyimirira n'atandika kiri nekiyimirira n'ekirala. Olowooza aba tasobola kutandika kyaki emmeega wano. So ebyo byonna si bye bigendererwa byaffe. Don't be misled. Muntu yenna aleme kugamba don't be misled. Wabula tulina obulumi nti abantu batulaba nga tugenda ku makyaki ne Bayibuli buli lunaku.
neiba wakulaba weeyisa buli lunaku nti oli mulokole ajja kusanga nga muli tuli erimu. Emizimu gy'ozoogoba mugende musisinkane nagyo mu geyeena, osuubira ki ekigenda okubaawo? Nze geyeena mbabuulira nandigumye n'enkyakala byange ne ŋŋamba gunaayokya, naye geyeena ovanga ku bantu mu kifo nga temuli bukulembeze, ng'oli waddembe okutulugunya mpaka bw'anaakoowa wowe ate nga tofa. Nze ebyo byokka bintiisa geyeena, naye nga sijja kubeera mu kifo ekyo. Ebisigadde wano kabinsube naye siina gabeera mu kifo ekyo. Naawe kyenandikwagaliza muve mu ntondotondo ez'ekyana ekito, muve mu buntu bwe mwesibako obutagasa. Stop concentrating on lower matters. Stop immediately. Musobole okupikinga up tuyige nga tugenda mu maaso. Kijja kubayamba. Twogera ku repentance. Abasajja muyige okwenenya, abakazi muyige okwenenya, muyigiriza abaana bammwe okwenenya, obayigiriza okuyimirira kirungi, naye n'okubayigiriza okwenenya kikulu nnyo, kubanga era Bayibuli ekinnyonnyola negamba muyigirize abaana bammwe okukaabanga. Mubayigirize okukaaba, waliwo ebijja okwetaagisaamu, naye buli wobasomesa nga balina kubeera upright, lwe bali kigwamu nga tebamanyi kyakukola bagenda gwira ddala. Kibuyaga buli wajja n'asisinkana emiti gino giri ebiri, ogumu nga muvule, omulala nga lumuli. Olumuli nga luyimiridde wali, oba ekisagazi kyonna nga kiyimiridde wali nga guno muvule. Oyinza okusisinkana kibuyaga nga yakuddewo omuvule n'agukuulirako n'emirandira gyagwo, ate olumuli nga lwe luyimiridde. N'obuuza kibuyaga yavuddewo yakubye omuvule n'agusuula wansi, ate olumuli ne luyimirira. Olumuli lwo lwakkiriza nti ndi lumuli olubetentefu, lwolukkiriza nti nsobola okwonoona. Ate omuvule embuyaga ejja ne gusimba ne gunyweza ne gulabula emirandira, nywera, embuyaga ne yeekubisa bwejja n'emirandira ekigamba batugyeeyo. Ate lwo olumuli embuyaga bw'eba eva eno neefuwageza mu maaso nga luweta, lulireegenze ne luddayo mpola, bw'eba eva eno ne lweweta, ne lusigalawo. So repentance etumaintaininga, kubanga ne bwe mbalayirira leero mwenna nti sigenda kukusobya lunaku n'olumu, ne tujjayo n'ebitabo ne tuwandiika, ne wakati mu kuwandiika basobola n'okukwatirawo ensobi. Erinnya lyange ng'oliwandiise bubi n'ogambirawo sorry, ate ng'oli mukola ndagaano ya butasobya. Lwaki omuntu bw'atyo? Omuntu nabagambako nti kale kino kiri munakyo sensi mu kutegeera okwa bulijjo okwa theologians. Bagamba nti omuntu bwe yali Adam part A, he was a master appointed naturally, nga natural master, bintu byonna bisobola abifuga. Naye bwe twagwa, oba Adamu bwe yagwa part B, n'afuuka maani. Ekigambo maani, luli maani kibadde master appointed naturally, kakati maani emo ng'efuuse mistakes, A and N naturality. So maani nekifuuka mistakes and naturality. Twajjula ensobi n'obw'obuntu. Kati era bwe tulwana nabwo, bwe tulokoka tuba tuzzekendeeza bwa buntu. Bayibuli bweyita obuzaaliranwa. Ffe kyova olaba tulina vision eyaffe wano nga tugamba we are partakers of God's nature. Eri nature enkadde nzibu. Buli we tutwala eya Kristo ensobi zikendeera, ogenda ozikendeeza, wogwera mu Kristo zigenda zikendeera zokka. So basebo ne bannyabo, twagadde tukome wano naye nga tubadde tugenda ku ingredient number 2. Ingredient eno naye tuleka tujanjudde bwanjuzi, bagiyita sorrow for sin, okutakuwalira ekibi kyo. Twagambye ziri 6, esooka eriki zonna ate nga zikolera wamu, ng'emu bwebulako that aspect loses meaning. That aspect of repentance loses its meaning. Twazigambye esooka
sight for sin kulaba kibi eyokubiri sorrow for sin n'onakuwalira ekibi ekyo eyokusatu shame for sin n'owuliranga ng'oswala n'okuswala ogamba my God nabaddeko ki ekyokuna ani confession nosooka okiconfessinga kakati awe jo bagamba okuli okwanguyiriza oconfessinga that premature confession ebyo natugenda biyigiriza ekyokutaano ani hatred of sin n'okikyawa ng'omaze okukyatula nga bwe tusomye wali mu ngero 28:13 n'owulira ng'okikyaye kubanga tosobola kukyuka kuva ku kibi ng'okyakyagala nkulayirira ojjanga kubyatulanga bw'obiddamu okaabenga Pawulo bwagaba nange kyenkola sikyagala ate kyenjagala sikyenkola ate bw'obulungi bumbeera wala buli wenkunukiriza nkola obulungi mmaliriza nkoze bubi lwaki ekibi kiwoomerera it is always sugar coated teri mwana abba munnyo teri mwana abba munnyo abba sukaali lwakuwoomerera ne bw'omukuba wakiri aganja kumagamaga oguddako ayongera kwegendereza so si kukivaako omwenzi omutiisa sirimu ajja kukwata n'agula kondomu ayiya buyiiyi okulaba ng'awonerawo mu kibi aleme kukifiiramu so hatred of sin ekintu bw'omala okiheetinga oba tosobola gendayo oba ne hatred mu kibi ekyo tulina ebintu bye tuheetinga mu bulamu nokiheetinga kwegamba hatred byonna tugenda kubibasomesa akasemba yako omukaaga turning away from sin kubanga kyokyawa okikuba omugongo noturninga away kati ezo ingredients mukaaga zetusoma mpaka bwe zinaggwako mpaka zonna nga tuzitegedde tulabe ku muliro nze nsuubira bino bwe kanisa n'ebitegeera ozikira omuliro gw'omubiri n'okoleera omuliro gw'omwoyo bw'obaako ekirala ekikwegattako kubanga mbabuulira I assure you I am not alone sifaayo kyonna kyonna ekiyinza okuntuukako immediately after here but I am not alone naye nkubuulira nyina kyennamanya bwe mulimanya amazima gabaleetera eddembe oyagala okuwona weenenya buli kiseera ebintu tebivaawo kyeweenenya kyoddamu goberera serizi zino zetugenda okufulumya oziddiŋŋanenga oziwulirenga bwe kubaako konooba toyagala genda bakakweditingire nga keegizampo atugeze nayogedde ku mufuuwo genda bakeeditingewo osigale ng'olya bino so God bless you njagala kubasabira nammwe mwenna abaagala okulokoka nyina muwala wange anzijukiza buli kiseera musumba toyatuza balokoka bw'obaaga oyagala kulokoka ddamu ebigambo bino wamu nange gamba nti ayi Yesu olwaleero mpulidde ekigambo kyo era njatula n'akamwa kange oluvannyuma lw'okukkiriza n'omutima gwange okulokoka njatula n'akamwa kange ebibi byange nsonyiwa buli kibi kyange kati bw'ayatula bino bw'oba oli eyo ebibi by'oyinza n'okugenda ku ddaala n'obyogera ng'oli wekka noga nsonyiwa obwenzi nsonyiwa kino nsonyiwa kiri nsonyiwa ebibi byange sangula amannya gange mu kitabo ky'okufa ogateeka mu kitabo ky'obulamu mpa omwoyo w'omutukufu anyambe annoŋŋamye jigiriza byonna weebale Yesu ndokokedde ddala amiina kale bw'obanga olokose ojja kufuna ekkanisa okusooka etali abannabbi ey'abannabbi ojja gigenda mu luvannyuma sooka kulokoka mu kkanisa egenda okusomesa ekigambo Mukama ajja kuwa ekisa ate oyayanira ekigambo. God bless you.
simu zaffe bw'obanga oyagadde tusupportinga mu ngeri yonna tulina bingi bye twetaaga okukola. Simu zaffe MTN eri 0775 4 882 oba 0775 440 882 eyo MTN ereeta amannya ga Divine Mukuye. Ne Airtel eri 0755 84 35 84. So any contribution for the ministry tukola ebintu bingi wano, tusasula rooms wano tuzisasula zonna, tusasula over one and above million just ku rent, ate tusasula n'ebirala bingi nnyo katalinga for people who serve for others. Tusasula amasanyalaze every time, MBs kubanga n'amasimu tugakozesa, kamera ekola naye n'amasimu tugakozesa, tusasula ebintu bingi nnyo byonna, wifi bingi. So God bless you bw'obanga olina kyonna ky'osobodde okukola ku lwa ministry. May God bless you so much. Amen.